juza olukungana lwa Good Friday Setaani talina kyatakola. Abantu bonna ababeera bazze babeera babiwulidde. Nammwe mwenna nga be muzze n'ebimu bye mbagamba mwe bansoosa okubiraba naye ne mugamba nedda oyo musajja tumwagala. Katonda gwe gwaweereza tumwagala. Yesu yamuyita tumwagala. Mwebale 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 kunjagala. Mwebale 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 okuneesiganga. Mwebale okuneesigisanga sente zammwe. Mwebale okusigalanga munjagala. Sitaani talina kyatakoze. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nfukamidde kubeebaza. Mwebale abazze mu Good Friday. Mwebale abazze mu lukuŋŋaana olwo. Mwebale Katonda kibabalire. Mwebale abajja mu nkuŋŋaana zonna. Mwebale abazze mu saaviisi eno. Mwebale abali ku Salt TV. Mwebale abali ku Salt FM. Mwebale nnyo. Nfukamidde munda n'ekungulu mu mutima gwange. Nebaza Yesu namwe mbebaza. Nebaza Yesu namwe mbebaza. Nebaza Yesu namwe mbebaza. Nebaza Yesu abasumba abakadde b'ekkanisa mwebale. Mwebale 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 nnyo mwebale kwagala muweereza wange. Mwebale kussaamu kitiibwa amafuta agali bulamu bwange. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale Katonda abanjagalire. Katonda abansasulire ekisinga obulungi. Katonda abankolera obulungi obutali butono. Katonda abalwanire entalo zammwe aziwangule. Katonda abawe ebirooto byammwe abituukirize. Katonda abakola obulungi obutali butono. Mu linnya lya Yesu muggyemu obulamu obutagwawo. Mu linnya lya Yesu ffenna tufunemu obulamu obutagwawo. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Mwebale Mukama. Ekitiibwa kibe gy'oli. Mukama Katonda osaalidde. Omumwa bw'abalaba obugadde. Mukama tewali yakwenkana. Ekitiibwa kibe gy'oli. Mukama Katonda osaalidde. Omumwa bw'abalaba obugadde. Mukama tewali yakwenkana. Ekitiibwa kibe gy'oli. Mukama Katonda osaalidde. Omumwa bw'abalaba obugadde. Mukama tewali yakwenkana. Ekitiibwa kibe gy'oli. Mukama Katonda osaalidde. Omumwa bw'abalaba obugadde. Mukama tewali yakwenkana. Ekitiibwa kibe gy'oli. Mukama Katonda osaalidde. Omumwa bw'abalaba obugadde. Mukama tewali yakwenkana.